Na tena ogambo tia mukwano gwange gwa mulungi akyakiriza okutambula n'olutimbe olwa KSO kasera kabira kawaka n'olwekyo tuba tetubongoota wabula okusalawo ne tugamba katulumbe okwongera okubanga twekenneenya ensi nga bw'ebeera efaanana. Mu kiseera kino njatukkiriziganye mala okubanga nkutwalako atera munda mu ggwanga lya Ukraine eno twesibiriddeyo nnyo akawungeezi kaliro kubanga amawulire agavaayo nago simatene kubanga abasajja b'eggwanga lya Rasa ajjukira twalabye dda bano baadiployinze loitering munitioni aziri ezaalagirwa ezimaze okubanga zongeddwamu ebirongo okutuukanira ddala n'olutabaalo nga olufaanana mu Ukraine. Kati abasajja oluvannyuma lw'okudiployinga budroni buno bakutte ne vidiyo eyolekeseza engeri gy'eggunzeemu ennyonyi ey'eggwanga erya Ukraine. Abasajja batulaze nkiddamu kadroni ak'eggwanga lya Rasa engeri gye kavuddeyo ne kekkata bwe kati omukwano gwange ku nnyonyi ey'eggwanga erya Ukraine era ne batuuka okubanga bagisaanyizaawo ddala. Kale nokkiriza tulumbe agamba atya musajja wa Kabaka Katonda Paulo gy'oli bulungi bakumpe Henry ogamba otya mukama wange ssebo Evaristo gy'oli ssewanyana yate musajja wange Dimitriyo ogamba otya pepa mutabani wa Putin katongole vale olumu obula oba gifuti leero ali biki simanyi naye onoŋŋamba kati mikwano gyange abaliko mu ggwanga erya Japan bahaji sebuliba ambagadde nnyo Nathan Rugoboliwe bwayisa Aisha Kamada nombuze nako zino simanyo bakichate chazewe ya Rabba na Aisha Kamada please tombula ko neeta go kubanga nkulaba wano kumunnage ku mailinga ku libula mbalamba okategedde kakati awonewe tulumba okulumba kwa fete chikuletira kuirabira ba Ever Right Rio Estate bateekamo ku nsimbi nga namakanda bagasimbye walire mbitundu ebyentebe gendo ofune ttaka munnange nga tumaze okubanga twolekedde gwange lya Ukraine katongera kubanga twekenneenya engeri abasajja b'eggwanga lya Russia gye bali mu kufaafaaganamu n'amajja g'eggwanga mukwano gwange erya Ukraine. Yala nkutegeeze nti abasajja abalasa wabamaze okudiployinga zino loitering munitioni osobola okugiyita kamikaze drone. Twagiyita kamikaze drone mu luzungu giyite suicide drone olw'ensonga nti eba egenda kubaluka. Eno si ye drone egenda okubega, si ye drone egenda okubanga ekasuka muzinga yeekomewo, yo yennyini yeebe omuzinga. Kwegamba guno gwe muzinga ogwevuga gwokka ky'olina okumanya. Kamikaze drone nkiddamu bwe tugisimbula egende ne tugisuubira kudda bwegenda bas halas kiba kiwedde egenda n'ekuba ne yekkata ku ekyo ky'erina okuba era tedda eno tugamba nti no wassalam. Kakati Lancet loitering munition ye Russia gy'esukumye n'esobola okubanga eggunza ennyonyi ya Ukraine ekika kya SU-25 bagigunza ennyonyi ya Zelensky. Munnange batugambye abasajja bakulu nti mu kitundu bakitadde ne Provorsky adino Provorsky ekitundu ekyo kisanga maserengeta ag'eggwanga lya Ukraine kye kibaddemu ensasagge gye tulabiddemu mukwano gwange gwatugoberera ng'ennyonyi y'abasajja aba Ukraine bw'etyo nno ekubwa. Abasajja batugambye ennyonyi eno ebadde stationed behind the front lines of the ongoing conflict. Abasajja nga bagitaddeyo sebe egumbye balinda kimu kyokka okulaba akaseera akatabbo akaseera kakanayo chani balyoke bagiragire esituke SU-25 ebonyebonye abasajja abalasa. Wabula abasajja batubulidde obudde obadde bwakawungeze channels eza telegram mu ggwanga lya Russia nezitu eze ziyambye ennyo naddala okavalinga olutalo nga bwelufaanana naziri okaziteekayo ka clip akalaga Lancet unmanned aerial drone ng'ekuba SU-25 ey'eggwanga lya Ukraine. Munnanga abasajja batugamba nebadde ku kisaawe kye bayita Dolginsevo ya base okulirana ekitundu kye bayita Kirivoirogo mu gutundu guligwe tulabigo tuita Dine Provorsky. Tugambye eno ya base gitwale nga kwegamba enkambi ya majago mu banga g'eggwanga lya Ukraine eri mu kitundu kye bayita Dolginsevo era n'ekwo kugituma Dolginsevo ya base mu kitundu kya Kirivoirogo mu Dneprovorsky. Ka video kano mukwano gwange gwatugoberera abatugamba nti abasajja bakulu abobe nnyini nga yambisa kadroni kano kenyini ataka kubye kadroni ya kubye nyonye jukira nti bwe kagenda kaba kawereza ebifaananyi ne video kati kenyini kabadde kagenda okwekata ku ndege olwo video kajiweereza abasajja bakulu ab'eggwanga lya Rasa ne beetegereza buli kimu kyonna nga bwe kibadde. Wabaddewo drone endala gye batugambye that was hovering aircraft
Batu gambie, ebadde hovering aircraft na yo etuso kubanga mukwano gwange ekwata kwa video kalaze military jet ya Ukraine inge esaanyiziddwaawo. Okitege debulunja kali no yensonga eyo. Na yenga okusira kumaulire getongere kubanga tufuna eno Lancet drone rapid zero drone airplane and blows it up. Sobodde okubanga ezingize ennyonyi eno nga tekyayina weta asizo bonna. Era oluvannyuma nge mazo kubanga bwete ejezingirizaako bigoberedde kyekyo kujekatako eri ennyonyi yonna n'etuuka okubanga mukwano gwange eggweerawo ddala. Ba analyst banja batunuulira ebyentalo n'abamu kwabo abagezaako okuwandika mawulire mu ggwanga lya Ukraine bagamba nti kituufu eno ennyonyi SU-25 ekubiddwa y'emu ku ezo Ukraine zeebadde ekyasigazza zigwa mu kikeke kya SU-25 nnyingi nnyo eziremadde nnyingi nnyo ezikubiddwa kale nga n'olwekyo abasajja bagamba abonga ab'eggwanga iria Russia bayina zino okuziyiga okwongera okubanga lwakiri banafuyiza ddala kugamba Air Force y'eggwanga iria Ukraine. Amajage eggwanga lya Russia gabadde gakamala conducting successful strikes ku kitufo kino ekya Donetsk Air Base emabega kawonna babadde nga bakirumba nga twasemba okulaba mwezi gwabadde gwa mwenda. Defense Ministry lwe yavayo netugamba nga amagye gaabwe bwe gaali gakubye ne MiG-29 fighter jet mu kitundu kyekimu. Eyo MiG-29 yali yabannaffe ab'eggwanga erya Ukraine naye nayo mwezi gwa September abasajja ab'eggwanga lya Russia baagikuba ne bagisebbulira ku kisaawe kyekimu ekyo kubakubidde neno SU-25. Abasajja bakulu bano njagala nkutegeeza ab'eggwanga lya Russia baasooka okutwanjulira eno Lancet drone efaananako buno bwetyo mu mwaka gwali gwa 2019 era nga abasajja bakulu abakalashnikov defense concern bebatuuka okubanga bwe batyo nno bagikola nga kadroni kano ketika bom eri wakati we kilogramu emu ne kilogramu zisatu ekyo kakikola wakati mu kudduka emisinde lwakiri speed ya kilomitazi wakati we kinana n'ekikumi mu kumi buli saawa. Atugambye nti kadduka kilomitazi wakati we kinana n'ekikumi mu ekumi buli saawa keeko nno kati omusajja ow'eggwanga lya Russia kaakozesa okubanga ajujubye banne. The effectiveness of the Kamikaze drone batugamba ebadde recognized by both Ukraine officials and the West nti aba Ukraine bennyini bakkiriza ne bagamba ebyaddala kadroni aho katubonyaabonya nnyo amawanga ag'abazungu nawo gatuuka okukkiriza ne bagamba ako kadroni k'abalasa kisirani. Mwezi gwali gwa musanvu Yuri Saka ono advisor eri defense minister w'eggwanga erya Ukraine yavayo nayogera ku Lancet drone as not a bad bit of kit na gamba it poses certain problems for Kievo nti sika drone kabyako era kaletedde ebizibu bingi nnyo amajega fage gwange lya Ukraine boto tulaba wano naye ebyaddala ka drone kongedde okubanga katumala ke mirembe. Defense Ministry egwanga lya Bungereza yagamba mwezi ogwo gwedde ogwa November nga gutandika Lancet have highly likely been one of the most effective nuclear capabilities Russia has fielded in Ukraine over the last 12 months. Mubanga lya miezi 12 batunulira Lancet drone yeno nga kyekimu kwebyo ebikyasinze okuba ebyettabu Russia byeyingizaawo mukwano gwange mu ddwaniro. Webale kubanga okyatambule ne KSO.